Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Olunaku olwaleero njagadde mbalage ku ddagala eryo liyitibwa omutulika. Eddagala eryo liyitibwa omutulika. Omutulika gwe omutulika ogwo mulungi nnyo naddala abaana nga bafunye obulwadde bwe bayita obw'olunkusense. Eryo eddagala lye bayita omutulika. Omutulika ogwo mulungi nnyo mu kujjanjaba olunkusense olwo. Abalala olunkusense baluyita mulangira, obulwadde obwo abalala babuyita mulangira. Kati eddagala eryo omutulika, funako obutiititi ng'obadde oyagala kujjanjaba omwana oyo alwadde olunkusense, funako obutiititi obuti n'obukoola obwo bumenyeemenye, teeka mu ssefuliya, ofune enkejje, funa enkejje n'enkejje zennyini nazo ziteekemu mu ssefuliya omwo mw'otadde eddagala eryo ery'omutulika, teekamu enkejje. Enkejje osobola oggulayo obuti bubiri oba akati kamu, bwe batyo bwe bazitunda baziteeka ku buti. Kati osobola oggulayo obuti bubiri oba akati kamu, teekamu mu ssefuliya omwo, ofune n'olumbugu, funa n'eddagala lye bayita olumbugu. Olumbugu nalwo lutereeze bulungi olulongoose nalwo luteeke mu ssefuliya omwo mw'otadde eddagala eryo. Ofune n'emirandira gy'ekisagazi, ekisagazi ku kisagazi funako emirandira, funako emirandira ku kisagazi gitereeze bulungi nnyo ogirongoose nagyo giteekemu mu ssefuliya omwo. Kati nkusaba eddagala eryo ly'otadde mu ssefuliya bulungi nnyo, teekamu amazzi, teekamu amazzi nga ga kipimo, teeka ku kyoto, beera ng'otokosa eddagala eryo, litokose we lijja liggyeeko, liteeke wansi lisigalemu ekibugumize kitonotono, beera ng'owa ku mwana oyo alwadde olunkusense abeere ng'anywako. Bw'obeera ofunyeeyo omwana gwe lukutte mu nnyumba yammwe, mufube okulaba ng'abaana bonna abali ewaka babeere nga banywa ku ddagala eryo. Lifumbe bulungi liggye lisigalemu ekibugumize babeere nga banywako. Ligenda bbayamba omutulika ogwo gujjanjaba bulungi nnyo olunkusense n'oteekamu n'ebyo bye nkugambye. Ligenda kuba libayamba bulungi nnyo mmwe abazadde, abaana mubajjanjaba olunkusense oba obulwadde bwe bayita mulangira. Eddagala lyeryo mubeere nga mulikozesa. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo mbeere bulungi mweraba.